Kaliwa. Akachi? Kaneno kachi? Anze nabugana okumbuuza ebintu gwe ebintu byo byeterekera tekata otanka bibuuza nze buli kaseera akachi kobuuza akenviiri. Ile gwe wali jo gwa sumulude nze nakuyamyeko buli obuviiri obwabadde busembayo. Nakolezo wali eri kameza kati kali. Nakakuwadde. Nakakuwadde. Obone gundi wo yakatutti. Gwe nakugana okwogera. Ate kati nkoze buli wange yakatutana. Tewali. Nene baba nawe olukoleta abantu ngateba. Okuzizza enviiri. Nina enviiri zange. Mama yangu. Ani atakulaba ne kaweke. Gende leo yako nkona. Gende leo yako nkona nakano okunsumbua. Oli mwana mto wano. Baba nawe waliwo ebintu ebimu ng'olina okugulako. Gwe muto wange buli kimu kolina okubeera yagomanya. Mama! Chichi. Mama ze. Mama ze. Sasa kula mama. Kale mwana wange. Tatu uli mulungi. Tulira ko. Fena tubana mikeeka mu kibuga. Era emikeeka mwagirekera ffe mu kyalo. Naye naffe jaffe. Tetukyagiraba. Bannange. Engato tozo zikute mu ngalo. Enjocha. Nze nakugamba engato z'ombulidde sijja zisobola. Zakubeera buno nze mbusobola. Era bwe mba ngenda okutambula nga mbukwata. Bwe nnyingira mu tekesi nga mbujjamu. Bwe nvaamu nga mbukwata. Naye ko abantu tebakusekerera. Nga baseke. Nze ate nze mbikwatirako wa. Naye nekyala. Nze ndaba nga obutakutuuka. Ndaba nga buntuuka naye. Naye obw'oba mweyambadde sokisi ate. Nze nakabazi ompita wa kusaaga. Eza taata wo nzimuggyeko. Ebigere byonna ng'empewo ebiyitamu. Tayagala bumwoki. Ezo tebazambaliramu sokisi. Bani abantu nze nzambaliddemu kati sizituusizza empewo empite mu bigere nakedde bukeezi kakati kitammwe nzimubyeko bubbi anagenda ozinoonya naye nga taziraba nange nakabazi nina ebinyuma eradde mwanange gyetuli osula otya mugyebale kale ye ono takulaba nakati akyalimu obuto ati okonkona mola oba kakaddiye oba tekakaddiye kaba kakaddiye kakola katya kakoona nnyo kati wulira kati kakaddiye kakyabulamu nkambala nno olowooza nkambala ndi awo ntudde bwemba ntambula nga nkajjamu eradde mwanange osula otya gyetuli mugyebale kale gigenda gitya mirungi tegirina buzibu babatumidde giriwo emirungi gyokola baba sikola oli agenda kutuula wano okoze sowaani gembasiimudde ennyumba ono aba abuuza giri egivaamu ssente abadaloza mbuza kwoza sowaani ebyo ebyokuwoza sowaani okwoza ebintu biba muleka wano nakola ebyakola noyogera n'ekyo mama mubulye simufumbirako olumwe emmere era lekeraawo mwana wange ojja owasa omukyala egyo emirimu gyayesibako sigige ojja owasa omukyala nze abakyala mbafuna ne mbaleeta naye oyo yanemesa naye munange tonjagala ate nkulemesa ntya buli gwendeeta nagamba oyo mubi agende buli gwendeeta munaku 3 amala wadde naku 3 kunya nagamba oyo mujama buli gwendeeta nga tabako buli kimu amwesonsa buli kimu akyesonsa gwe baba tobaako nakyo mpayiriza aba mama olaba oyo aleeta obuwala akamu n'obutunuulira nga tebulina mpisa obulala n'abuleeta nga bwonna bwambalira ddala bubi mama watuyigiriza okwambala empale zaffe ne tuggumira okitegeera kakati nga gwogenda obuwasa buno gwoba ogenda obuwasa kati mulabira ekirungi nenje abadde eno yawangaddewo abadde awezezaawo ennaku 7 wano wiiki era namugobaomunviiri alabika yeyakaoyo buno akwata mu bintu bye yemakulemakula
oyo yanemeseza okuwasa sikulemeseza nze kulabira kituufu toyagala birungi namba wubye mwana wange nedda oli mwanyoka alina okufuna omukyala kakati sigwa omulabira nti ate ono mulungi ono mubi ono yemakula ono kati maama olonkoze musango ogenda omuwasa okulemesa bonna okuwasa toyagala mutabani wawasa omuwala amugobere mu myezi 2 alina eriisa eriraba ekyo nakyo kisiima kubanga beyakanga byabaweranga abawala 10 anti nkwagaliza kirungi anjagaliza kirungi leka naawe ogenda kwonooneka buli gwanaleeta n'atamaka kati gwolina okwagala gwolina okuwasonera alina omwagala gwolina okwagala omukazi gwolina okuwasa maama ze mutabani we wandeeta wano muyambeko ku lekeraawo muyambako kitegeeza nze nayonoona yambala tuddeyo mukyalo nkuza mukyalo gwe omusi alina okusalirako okuwasa anamala kuwasa nga baleeta bogoba babigogendo bagala oli yalina okubaagala n'okutuula sikituka tugende situka mpitaako nze nyoka eyakera enkyana enkuzaala nja kwekubira